olwokusatu lwawiiki eno gavumenti bweyali erambika butya amasomero bwe ganaddamu okukakkalabya nga 10 omwezi ogujja. Gavumenti yalagira abayizi abaali baakasasula ebisale abaali mu siniya eyookubiri obutasasula nsimbi mu lusoma olujja. Kyokka bannannyini wamu n'abakulira amasomero mu Fort Portal ne Kabarole bagamba ekiragiro kya gavumenti si kya bwenkanya, naddala nga yagaana okubaako n'engeri gye badduukirira ate nga ne mu kiseera eky'omuggalo babadde basasula ebisale ku bintu ng'amazzi n'amasannyalaze. And when you bring a very big number of runners to come and they rely on the other expenditure, it becomes very challenging. Because even much as we are in a lockdown, schools we are meeting expenses, most especially on utilities, maintenance expenses, which we cannot really get. Bagambe ekisinga kyandibadde kyakubaleka bateesa n'abazadde ku nsimbi ezitanyigiriza njuyi zombi. They would say, parents and the administrators, you come together and you forge a way forward, you put something like remedial fund. Okwogera bino bano babadde mu lukungaana ku ssomero lya Kyebambe Girls e Fort Portal olw'okuba bangula ku butya bwe banaakwatamu abayizi ng'olusoma luzzeemu omwezi ogujja. Tusuubira nti n'abazadde gye bali eyo nabo batandise okwetegeka okutegekera abaana okujja. Tuli wano tubalinze, ffe tuli beetegefu. And as we know, the girls have been out there with so many challenges, but when they come to school, they find another home. Wabula bakikkiriza nti balina okusoomooza okuboolekedde naddala ku ky'okusomesa abayizi ebintu bye bafiiriddwa mu bbanga kyenkana lya myaka ebiri olw'omuggalo.